Hello, my viewers. You are most welcome to my YouTube channel. That is Peter Rock51. Subscribing a mukwano, awo wenyini nyini akantu wako kanyige muka subscribe ojimpe. Oruo oteke koka notification. Oruo likinge, bepo no commenting. Kututa mkasare, ngabulijo, promi ya chikumi atano. Mutano, tugenda chipayo payo. Nenga mugama mwote mwena mwena mbagala nyo. Abalungi abagalwa. Tutandise ne Gladys wetu akomye nga Gladys bamusimbye mukaguli. Wabula ate baleseyo abalala abagenda okubanga bawa obujulizi mubawo obujulizi tulabye nga waliwo omwana eyasomako ne site na ne Jackie. Wabula ate kanse bibuzo byabuzo omwana tudde mu mazima. Those are not the right questions. Tosola kubuza muntu ali kumpi kubabuza byenda bya Jackie. So ngawe mumanyi amagezi g'abantu abalimba. Naye tukkirize ngawe nabagambye that truth shall always set you free. Kanso kyaliko naye nsaba nnyo Mukama ayambe ba kanso bano. Ngawe babiwoza. Nabo biberenga basimbiwako mukaguli olunaku lumu bamubuuza ebibuuzo byebimu biyabuuza abantu kubanga abifutyanse nga bulijjo tuddake wa Angel. Jukira Angel ye yaleeta mwana muwala okubanga Jackie amukwasa jimu olwenge ne futwa ekibuuzo Jackie yali afaaki. Njagala wetegereze kati ate engeri gy'asazewo Angel okubanga ayambamu ate yakulimba. Njagadde nnyo Shani enkola gy'akozemu ebintu. Shani tukwagala nnyo bambi. Kamugambye sigenda kubanga nkikola. Sigenda kulimba Mukama wabanga yatugerekera nti omwana agenda kubanga atuddira ajja kutuddira. Kino kigenda kuba kireka wa Shani ne Angel. Kubanga ye Angel asazeewo awayirize jimu kye tutamanyi oba kituufu. Kyesaagala weerabire nti emisango giri ebiri. Waliwo ogwa impersonation ogwa Joakimu okweyita kyatali ogwasirisa jimu. Ky'obajjukira nti jimu guno omusango tebannamuyita. Mu butuufu Shani yayogeramu ne Kaweke. Nga bulijjo Kaweke waffe has never disappointed us. Nga bulijjo. Batula ne bawaya byali biwanvu nnyo. Mu butuufu Kaweke kuluno yamuwa amagezi ne Kaweke one day one time ojja kubanga otutamu omuntu. Tubagala nnyo mwena abalabi ba Akasaale mikwano gyange Musenene is a talk show Suzy Review 256 the chat room mwena tubagala nnyo nga mumbe waffe nga bulijjo mumbe this time agudde kwani ku mwana muwala Sandra. Twagala okukwagaliza amazaalibwa amalungi mwana muwala Sandra. Happy birthday Sandra. Happy birthday. May your age grace. On behalf of Bugawood na Bakola Review, tukwagaliza happy birthday enonji. Oyo mwana muwala gabadde mazali wage. Naye nga tweyongeddeyo mpolapaze gayongenda kutwala mangu mumba awoza nga batagenda kukama. Negoza kyekikabya mumbe. Nze ndabanga luwavu. Mumbe ali mulavu. Mumbe oluwalavu yandiba okubanga ayogedde ebintu ebinaaleeta leenya. Leenya aliwa my love. Jukira wano waliwo my love. Waliwo love between Kaweke and Mumbe. Kati ate abibuulidde omuntu. Nsaba alaba Akasaale. Wegendereze nnyo Sandrono. Wadde mukwano gwa Siteera. Goloza relationship yabwe n'awangala. Mumba afundikidde kikazi kyatu kikabi ne lwaki mu kikabya kikazi kyatu. Nenga mwebale kubanga musubscribinga please I encourage you to subscribe mbagala nyo to meeting get labije binagwera bye.